Osibyo teno muna feo kumike kuchikumika umza pirigala kusupamaka deka gagwira umboji avunze mbira zaina poli uga kutusako. Zenka galewe chivina echa Democratic Party DP Norbert Mao alikude chama echinzo kuyamba Uganda okutuka munsi ensubize. Mao wabadeo gila kiriba na mauli ya Kampala agambi nti DP ekiririza mkuogira ganya nga enkole inzo kumalao obukubagano wabula esani de okuzingira mbuli kwechikwatako mkifocho kutunulira abantu babiri boka. Ona katiliza nti bannabyabufuzi abamu basani dokomya okulowooza ku bigendererwa byabwe ng'abantu olwo nno batunuulire bannansi abasaanidde okuganyulwa mu ggwanga lyabwe. Singa ba DP tuwakanya eky'abantu ababiri okwegalira mu rumu bwe bateeseza Uganda kijja kubanga ekya Salva Kiir ne Riek Machar ebyavaamu mu bijjukira kubanga ffenna tulina stake. Ensonga si yakukayanira State House gyani agenda okusula mu State House eyo si ensonga wabula ensonga ekisaawe ky'ebyobufuzi kifaanana kitya omuntu ogenda mu State House. Tuwagira nnyo ekya National Dialogue era nange nga chairman wa IPOD omwaka guno tujja kulaba nga tutandikawo process. Lord Mayor w'ekibuga Kampala Ssaalongo Erias Lukwago alaze obwennyamivu ng'agamba nti abagwira basukkiridde okutulugunya bannansi nga balinga bannannyini ggwanga lino. Lukwago okwogera bino kiddiridde abakozi abasoba mu bina aba kampuni y'aba China emanyikiddwa nga China Railway 7th Group okwekalakaasiza ku ofiisi za kampuni eyo esangibwa e Gayaza nga bawummuza wansi ebikolwa olw'abakama baabwe okubatulugunyanga. Abakozi bagamba nti aba China basusse okubayisanga ekyokuttale okulwawo okubasasula omusaala gyabwe nga kati babanja emyezi esatu miramba kusa n'okubasendasenda okubayingiza mu nsonga ez'omukwano ng'abeera akkiriza okwegatta nabo yasasulwa amangu. Naye waliwo engeri gye babatiitiibyamu ne basukkuluma nekyembeera n'evaamu okunyikiriza omuddugavu ne tubeera kati nga tulinga abali mu bumbula abaddayo mu bweddu. Embeera eyo nayo tugikwatako ku sayidi endala nga tulina muganda waffe wano yekakasa nga timukimanyi bulungi era tumulaba bamutulukunya nti muganda tulumbya bufuzi y'embeera eyo n'ensonga doctors besige ze tuliko ffenna ze tuliko saakulaba nga munnayuganda yeeyagalira mu ki sinze ekyo kikulu nnyo era mukibeereko muleme gamba nti bya bufuzi bwali wano oba oli mukozi oba oli wenarem oba tolina kibiina oba tolina nzikiriza yonna mu bya bufuzi kubanga wano omukyayina oba bw'atandika okuba otulugunya ono tagamba nti gwalina kaadi yenarem yingi aa mwenna batulugunya ki kyekimu. Kino kiwaliza abakulembeze okubadde Lord Mayor Lukwago ne bakansala okuba olukiiko mu bwangu n'abakulira kampuni eyo era ne babawa ennaku ssatu zokka nga bateerezezza okwemulugunya kw'abakozi abo. Lwaki tetukomyewo ku lwakuna ku makya? Tukanye lwakuna ku makya so that tweba tubiwedde ku lwakuna tulinawo n'olwokkola olulala olwokutaano kubanga bwoka lwakutaano ebiba tebiwedde ate mmande lwabawo ebijulidde nange ku lwokutaano mbandiki kati ku lwokuna ku makya ennyo meeya ne ttiimu yonna bakansala basajjirinya baani bagenda kuba wano ne tawuni kiraka okulaba nti ebikanyiziddwako bitekebwa mu nkola nammwe musobole okufuna akamwenyu mwenyu nga mukola. Ebya Lord Mayor Lukwago nga bitaje ku bbali mu katundu kafe akawuliriza otandikire tukutandi tukuleetedde emboozi y'omukyala nasanga asifa akyalina essuubi ery'okutuuka kulyengedde era ng'asobodde okuweera abaana be basatu n'okwebeezaawo mu Kampala ng'ensimbi ze nazinoga mu kufumba caayi mu kitundu ekyeggaba. Amannya gange nze nasanga hasfa mbeera Gaba Trading Center nfumba caayi obudde obwakawungeezi. Chayi ntundirako ne muwogo ntunda chayi omukalu n'owamata mpezezaamu emyaka ebiri kati sente ze natandika nazo zaali ntono nnyo n'ebikozesebwa nga bitono akabini kaakatono n'obukopo busatu naye ate kati wentuusa omwaka guno oguggwereddeko nina ebinika ennene ebikopo nkozesa dazini namba we natandikira nga teweza na mitwalo ebiri kati mpeze emitwalo kkumi n'okusoma. Obuzibu bwensangamu abantu bwe banywa caayi ebikopo babisuula nfuna okusoomoozebwa okujeregebwa ng'omukadde kati senga ndi mukyalo naye nzo
nzibunza bukyayi naye ngaate ngwenyumirizamu kubanga gundiisa gunsasulira ennyumba nempeerera n'abaana bange era basoma. Toyina kuba na busungu bungi ng'osavinga bakasitoma. Abakyala mbakubiriza bave ku by'okulowooleza mu basajja nti bajja bbawa. Abasajja baafuuka bafere naye kati omukyala ne bw'oba oyina emitwalo ebiri osobola okutandika n'okola n'ogenda mmaaso. N'abo be tulaba abali obulungi wadde bakirumira baasooka kuba bubi era bayita mu mbeera nga ffe gye tuyitamu. Ate okuba obulungi tekuliiko kkomo lya myaka. International News. Watole kila mugava ya waruwe guanga, gavumenti ya guanga ya Nigeria, yonge doku nyikiza ensonga, yoku doku ilaba nansinga, yibasa sula, ensimbi, buli nkomero ya mwezi, awopo kabali mumbera, ilabi koku banti banyigiriza, abantu, akakadeka mu, beba gendo kuganyula munte katekeno, ilanga utoge ila okusasula banansi kwa tandiseta, mustetsezu, ila dola muenda kweza satumo mukaga, zili mkwanga ya Nigeria, buli muntu awebwa enkumitano, eza naira, ngamza, waneza Uganda zibali uwa mwemi tuwaro etano muka sambo amulu nana chinono chikole duwe kulaba nga isi tulawomu tindo guobula mbu waba ntu abagambi wakube ilambula mu obute simiza. Health tip is sponsored by Flucamol, your medication of choice for curing colds immediately. Mukatano kafa kebya obulamu okunywa amazzi kiyamba okulongoosa obuyinja obubeera mu nsigo. Ejjukira nti ensigo yeyambako okugya obukyafu obubeera mu bintu bye tubeera tulidde era nga bw'oba onywedde amazzi gamba nga liita zisatu buli lunaku ekikuyambako ensigo eyo okugiggyamu obuyinja obwo era n'ebeera y'amaanyi nga ekola emirimu gyayo omubiri okusobeera okusigala nga gukyali mulamu ddala. Agabudde mu katundu ak'ebyobulamu ge kawunzise yagesaawo eno nze mbirwa Zainabu.